Ab'obutiko ffe bazzukulu ba Ggunju, ab'obutiko ffe tukulembera Beene n'Amaggunju, ffe bazzukulu ba Ggunju e Bukalango, Akabbiro, Namulondo. Ab'obutiko ffe bazzukulu ba Ggunju, ab'obutiko ffe tukulembera Beene n'Amaggunju, ffe bazzukulu ba Ggunju e Bukalango, Akabbiro, Namulondo. Weekirikije gunjaja ebawolokota tegwa nte, gwe mubala omulungi ogw'eddembe ogukubwa ekika eky'obutiko. Obutiko obuteewa obulabye n'emikolo mu Buganda bwa nsonga, kyova olaba bukuulwa ekyalo nga nesiimye okweddira nze obutiko. Ab'obutiko ffe bazzukulu ba Ggunju, ab'obutiko ffe tukulembera Beene n'Amaggunju, ffe bazzukulu ba Ggunju e Bukalango, Akabbiro, Namulondo. Tuli babazzi twogerwako mu lubiri lwa Kabaka, ffe tubajja Namulondo n'eŋŋoma akawulugumo, era ffe tukuba mujaguzo n'amanyonyi. Wulira obukulu bw'ekika kino ekiggumivu, tuviira ddala masiga gaffe munaana: Nalumoso, Katimbo, Kabande, Nkoowe, Kajuguju, Bukerere, Kimomere, Manze, Binakutabira, Abayegakosa, Semagonge. Ab'obutiko ffe bazzukulu ba Ggunju, ab'obutiko ffe tukulembera Beene n'Amaggunju, ffe bazzukulu ba Ggunju e Bukalango, Akabbiro, Namulondo. Ng'oyogera ku butiko teryata bumanyi nga ne Namulondo nako katiko. Abaana n'abazzukulu tukuume ennono, tweyagalire mu kika kyaffe eky'obutiko. Ayi Beene Ssaabasajja, nga mwoli olamula, tuwera mu maaso go ffe ng'ab'obutiko, nga ne jjajjaffe Ggunju yatukulembera obutakutiiririra nga lyessanyu lyaffe. Ab'obutiko ffe bazzukulu ba Ggunju, ab'obutiko ffe tukulembera Beene n'Amaggunju, ffe bazzukulu ba Ggunju e Bukalango, Akabbiro, Namulondo. Ab'obutiko ffe bazzukulu ba Ggunju, ab'obutiko ffe tukulembera Beene n'Amaggunju, ffe bazzukulu ba Ggunju e Bukalango, Akabbiro, Namulondo.